Oi. Morning. Atoyo, oyayingira omu. Naye mugamba je. Oyayingira omu naye mugamba je. We have our visitors whom we know very much and others we don't know, okay? Yes. They are here to say hello to you. They are here to see how best you learn. They are here to have a look at our school and they see how we study. So when you see them here, now I'll not have time to talk much. Before he talks, we shall have a self-introduction. What is P1 and P2? Kati ngogo nataka kati kasana. Okay. Then this one about 4 pieces. Majas. Ebyafe ebiro. Mutuwa ebyafe. Nakasajja kati bino. Kati gwo bobitwali abantu bali abali wali chairman bagambye. Ezavunti ala. Kuzumuwa. Zake Peter kansala achikiryo mu lukagwa bulijjo mu Champisa Bukaunte. Abaana okusoko kwebaza kunalebo chwanuka budala olwokulira omulanga. Twaffe bakansala tubeera wansi mu bantu twamutegeeza nti waliwo abaana baffe bangi abakyalemereddwa okudda ku masomero nga tubuuza abakulu b'amasomero tutegeeza nti bo tebagaana abaana kujja ku reportinga naye tebasobola kugaana mwana kujja mwana reportinge nga talina yadde ekitabo oba peni. Omubaka yatuwuliriza era n'asalawo okuddukirira amasomero ago kubanga gayambako ne peni n'ebitabo kuba kyekibadde ekizibu ekinene ennyo eri abaana baffe abakyali mu byalo. Nongakasa okuvannyuma lw'okubeera nti omubaka adduukiridde ensonga yaffe eyo n'omulanga gwaffe abaana bangi bajja kuva mu byalo bakomewo ku masomero gaffe gano aga gavumenti. Na ekyamazima abazadde bali bubi, abantu balowooza kyakulya kwolwo ku ssaawa 8 ng'atandika okulowooza lwanali ekyemisana. So kati eyo embeera ekosezza nnyo abaana
nti mucho muzadde ka planninga kyakulya takyalowooza ku kyamwana mutwala kuki ku ssomero. So waliwo obuzibu bunene nnyo era abaana bangi bakyali mu byalo eyo, naye katusuubire nti nga Honorable bw'ayambyeko tugenda kukwatagana ne bassentebe b'ebyalo tulabe nga tugeza okukubiriza abaana babeere nga bagenda mu masomero ddala gano aga gavumenti getulina mu bitundu byaffe. Abazadde bonna n'abasomesa bano waliwo abaana bwe bazza n'ewaka nga talina wakola ki, naye tetugamba nti obuvunaanyizibwa bw'ebitabo ku ssomero lya wano omubaka abwetisse era aleetedde buli mwana ebitabo, wabula ayambyeko kwabo abadde banyigirizibwa ng'ekimuzizze waka kitabo kimu, ekimuzizze waka bitabo bibiri, unaasigadde waka nga abadde ekimusigaza ebitabo 6. Abasomesa basobola omutuukako n'ajja n'asobola okuba ng'afuna ebitabo ebyo n'aba ng'asobola okuba ng'agenda mu maaso n'okusoma. Wabula twebaza nti omubaka avuddeyo okutuyambako kuba si yekka era tukyayagala abantu bangi okuvaayo okujja okukola ki, buli omu aleete kyasobodde. Olina waleeta ebitabo bibiri n'abiteeka mu ssomero birina impact gye bikola, kuba abaana bangi alemeddwa okusoma ng'ekimulemesezza peeni, ekimulemesezza kitabo. Omuzadde tasobola kukwata ssente kagula kawunga ate agula ekitabo. So ekibaawo ku ssomero wano ng'ekitabo kyekimulemesezza alina asobodde okukituwa, omubaka waba bituwadde tubyeyanzizza. Banabikuwa batya ebitabo n'engamba era ekindeese bagamba abaana bajja naye ebikozesebwa singa bonna bali waka. Waliwo wa P5, waliwo wa P3, agenze mu P3, waliwo ababebi basatu bana naye sirina. Okusinga kikyabalemesezza kiki ekikyabalemesezza bikozesebwa ku ssomero. Erinnya Nakalyowa Aisa kansala mu Lukadundu Gomula Champs. Okusoomoozebwa kwe tulina mu ggombolola eno, abazadde enfuna ntono. Abaana mu masomero bagaanye okukola ki? Abaana bagaanye okudda mu masomero. Obuzibu buvuddewa? Obuzibu bwa bwavu. Obwavu kati bungi. Gavumenti eno tefuddeeyo mu masomero. Kati tubadde buntaba ssomero lya gavumenti, abasomesa bakaaba. Bw'anywa obuugi ku lanki ku buleeke, ku lanki talya, n'atuula. Nze kansala natuukako mu ssomero nendaba omusomesa naye agamba addeyo mu kibiina ng'enjala emuluma. N'agamba nange entuula ne zituuka essaawa ez'okuddayo eka, nange n'entambula n'enkola ki, n'enzayo sijja genda mu kibiina ng'enjala ekola ki, ng'ennuma. Lwa nsonga gavumenti eteeke ssente mu masomero ga gavumenti. Temuli ssente, abasomesa bakaaba. Sezza abazadde okuleeta abaana ntugamba ensonga ya bwavu. Obwavu buyitiridde nnyo. Lwa nsonga ekireese obwavu ntikugambye nti gavumenti. Lwaki oyagala kusoma? Tugende ku ssomero kati male ngenda kufunyayo ssente olugulire engatto. Empale ngenda kuzisasula ku ssomero. Mpale te wali wazitunda ssente nyo. Linnya tugende. Linnya awo. Linnya. Ddala yonna kiri kinene kye tusobola okukola. Bwe kiba kyetaagisa akakiiko k'essomero nga weetuli tujja kusobola okuteekateeka okugabira abaana. Kuba tuba tumanyize olwedde nzijja wano ne baŋŋamba kyamano omwana ono talina kitabo n'okwata muki musawo n'ogulira omwana ekitabo. Kati bwe kiba bwe ekito nga nteekateeka yeeyo si mbi era nnungi, tujja gikolako n'abo boolaba abo bonna abakulembeze ba ssomero wano. Sebo tweyanza tujja kikolako. Owekitiibwa amannya Senta Musaamu. Essomero lya gavumenti
nti omuntu abazadde batuule batandika okusonda okusima toilet nenga mu nkola ya bulijjo mu system nga zikola bandi badde nga system abalagabulazi nti nno wano twetaaga okusimawo toilet abaana beeyongedde wasi toilet yajjula naye kati ekyo kyolina kukisimbira kaggo okukijjukiza gavumenti kikwasama ennaku kimalamu amaanyi ne bwe buvunaanyizibwa te bwe tulina okukola in extra oba omukujjuliriza omulimu gwa memba wa Parliament gy'alina okukola beetaaga okuyambako abaana bajja ku ssomero wano nga tebalina byetaagisa tebalina bikozesebwa abazadde bali mu kulwana kusindika baana ku ssomero bafuba okuteekawo ebyetaagisa kugula yunifoomu kugula ngato kubanga mukimanyi bulungi nti gavumenti kyekola ku ssomero wano kwe kuweerezaawo siringi akenda ku buli mwezi ebisigadde byonna n'ebirekera abazadde n'abasomesa okubyerwanako osanga nga n'abasomesa bennyini ku kasente akatono ke bafuna be bakwata essente zaabwe ne batandika okugulira abaana ebitabo so kwe kusalawo ntambule mu masomero gange ag'enjawulo nga tukwataganamu n'abasomesa tukwataganemu n'abazadde ab'enjawulo tobe engeri gye tusobola okweyambayambako abaana baffe okusobola okuba nga basoma n'okubazzaamu kwennyini amaanyi nti ebintu bino bisoboka nabo basobola okufuuka bamemba ba Parliament basobola okufuuka balooya buli bwenzijja balo ne mbakyalirako ne njogerako nabo nendaba ebizibu basanga byensobola okusolovinga n'ebisolovinga ng'omuntu ate byezisobola nengenda ne mbiforwardinga ku district oba mu gavumenti okulaba nga basobola okubisolovinga kati kinneewuunyisa twali tumanyi nti siyani bwe tuwa tooyi bagenda tusimira tooyi empanvu kere nga ziko obufunda bw'essente tujja tufuna tooyi nga nfunda ate ne wansi netakka bulungi ngeri tumaze ogiraba obuzibu bwerina twalinayo enteekateeka ng'eggombola tusuubizza bagenda tuzimbirayo tooyi kati abaana bano ne tutenkanya ng'abazadde wamu ne sitaafu y'essomero ne tugamba nti kati abawala babere nga bagenda kukozesa oludda n'abalenzi babere nga bakozesa oludda tooyi emu eyo okusomozebwa ne kubeeraawo naye nga tumanyi nti tooyi ssaawa yonna tugenda kufuna era ekiwandiiko ne tuwandiika ne mu ofiisi yo honorable nayo kyatuukayokko so weeri waliwo gye bagenda mu tooyi emu gye bagendamu weeri emu tooyi emu kwe kusomozebwa kwe tulina ti mizigo tulina omuzigo gw'abalenzi tulina omuzigo gw'abawala bawala ne bayita erudda n'abalenzi ne bakozesa erudda okusomozebwa okwo yesebo kati gavumenti mugigamba ki gavumenti tugisaba etudduukirire ebuntaba wano tetukyali mu ntalotalo nti entalo za byabufuzi tuli mu ntalo ez'okulwana ng'omuntu bw'agenda mu maaso ng'azimba essomero lye nga nze kyamaani w'essomero basentebe w'essomero lyebuntaba nga tenze defensi w'ekyalo kyakusomozebwa kinene nnyo omuzadde n'ajja wano omunabyabufuzi n'ajja wano omubaka n'ajja wano ate nga tulina omubaka asulira ddala eno nga tufaanana bwe tuti tubadde tulwaniza library ez'ekompyuta ez'ebitabo tubirina mu bungi era tubifuna mu